manya chaka una kuwalero ligambo tugenda bio kera agenda tumubira lwaki yasala wu mwana na mkolele chipuru lwaki ina bwe kinaba kiwedde chipuru chichitako enteka teke imidite cha abantu abamu kumetuli mukola nabo business mwana bakakasiza ati sulangu za nyoka alikira ndaka kumuyibwe industry mwana bye maka nyaba datan sote kawo ebangi tongi aka madamu omchara bigi tetumubide for a very long time na era yakoze yenkana ebyabo abaluddewo ebbanga eddene naddala mu kikwatagana ne entertainment industry okutegeka ebintu byonna bibadde successfulist kakati n'olwaleerera waali era tuli batulamu okusa okubanga guno omulimu tugenda bakakola naye waluyomi bannamawulire atannafuna mata era kushuwa tugenda kutafuna ogenda kunywa ebigambo ddeyo byogere mu butuufu bwabyo nga bwe gali gakabi Muyimbi Mudra the Viral wali CEO yenyini Fangon Forest Alliance Team wali omukole wa federa uza kulikyo kutaramula wa muzirwana baya kulira security of charoko umula vya chusinza chamba lorero wali omukole chakimbulo ono ye mchala bigi abate batambumanyi n'omuyimbi Tom B wano gwa Fangon ni wano Get out.
singa bagana surao bibasange yenkera babasuze kuvete so emiliango tukirizibwa kutuka sawa kachecha mazima nange badecha cha gira wanange kunganga ya wanige macha washinge italiani chitegeza sino badecha kala ebe Yeah.
Exclusive YouTube. Ekibuzo kigenderi alien. Ebisale bisinga tukulaba bo